video. Kansoke ne mukuru jore sonyi kansoke ntukuoli. Obaka nguno wade wafunye koda kumitimbaga neji enja uno. Nenja na kotegeza. Abantu wano wamanga bakutambuli yako era wegende dezenyo. Asoka ye speaker parliament mchala Anita Amongi. Kuliko saronga mulenge jawa sanya kalucha respita maiga. Kuliko mpoga Mathias de mapoga nsamba kwali. Lubega segona neyo seringa akosa semwai bakwagala olimufu. Na ye mukwagala olimufu. Surprising ile neche ngido gamba batu chibata hata ngini chiba saso kulaba nenja la chiba gamba. Kuna kore sande kumachango vude mucha. Wabadeyo okuduka kwa sabasaja kaba kwa mazali wa. Omukuru Joel Ssenyonyi yafutusidwa kakabenja kadaka gende kakumusa anyao. Neka tunanamu yamba na atasola kubanti yafunyo uvune. Ilana abanga ya wonye. Na ye! Ebintu byemutate gedde kanso kembi banyonyole mu bitegere. Ene motoka bali balazedda ne kafute ja katono. Ene motoka ne kafute ja katono ke babalaze ngenda kabadira mu deni more information. Emoro ka Ssenyonyi je bakonye yo je bakonye. Kino kye motoka charge konye. Bati omusajja ya wadavuli kimotoka kino musajja wa semwai. Ya chikonye. Na ye, ama kibata hata gede chiribu echiti. Ilane joe sonyo watu wachite gede kanchikonyo nyole. Buwaba de ngomaze okutuka mulubiri ya mbengo. Watu de okulida na mathasi mpuga nsamba. Na ye, okwe ugusa nga akumudo moka muovuro na ye ugusa buwati. Yabade te ugusa anti mamuvu minyo a. It was a surprise. Whereby bo kusawezo bade bali ndabulinzi kugamba anti kitalo nnyo jolo Ssenyonyi emotoka emuse agudde kalenje yansobola kya badatu labwati kyo tumwa kitegede era bade surprise nnyo okutunula bwati. Yene yabadde agoberedde TV footage yabadde ku kuduka kwa sabasajja kwa madhari kwa njagala mulabe body language ya mayiga ne ya mpuga nga balengedde jo Ssenyonyi nga atuse. They were surprised okubanga gaya atuse. Babadde balinda bulinzi kugamba nti omusajja afudde ku machoko kuba mission bwe yabadde yatana kusukawo mission bwe tuyo yabadde kati bino byende byokwebuzabuza nga tebannamukalakata. Baba de surprise lukulama musajja zikubade mama iti balinze ulezi kusimu to breaking news. Lead of opposition Joel Ssenyonyi is confirmed dead. Kibade balinda ne surprising ye. Bamwe kanze nga alia uchovula nti yabade nga atide nyo. Kati no kusinga okuti iladidana no kulata basajja bano babi nyo. Era bagenze okusoma budget owa alternative budget. Era akabinja kante kaso wende kubeira. Mwifane mwabila bie. Sagara biba bilamu. Kifane mwabila bie. Abasajja wombinga akabinja kapoko nanga mukamate kaba demu. Mwanga chivumbi. Mpuga de mapuga. Segona rubega. Na akabinja kapoko nate kaba demu. Chitegiza. Ntibali bade surprised nyo. Ateba ategede njyo. Sonyi ya kozechi. Ya tegede. Sonbuza mo tegede ulonji nyo. Kati au tetugenda kuruwa awo. Tetugenda kuruwa awo. Wetugenda okuddako mugenda kutegeerawo. So, ekisookera da mukulu Joel Ssenyonyi badde ngenda kusaba emotoka eyo. Bobo sobola okola kaloni, gule motoka endala emotoka za parliament is vehicle. Gule motoka nga yiyo. Motoka parliament Yesu ni vehicle. Mwecho, kansula to mukulembeze atudda mpuliza bulungi nyo. So mukulembeze ebigambo bino njagala bulize mbyogere ngenda kuzo mwezi 10 omwezi gwokuna omwaka 2023. Oluvannyuma lwa Joel Ssenyonyi okusimattuka akabenje akakabadde akategeke. Waliwo abasajja bane badde bazze bategeka ne tubibasuuza. Ne waliwo abasajja ebibuuzo ebeebuuza biri ebibuuzo bibiri. Beebuuza bati. Bagamba.
ye mayiga salo nga mulengejja abadde mmengo nga wakitiibwa ebbanga lyonna n'atuuka n'ofuuka katikkiro era ng'alina ekitiibwa ye mbulamu bwe yali tasuubira olunaku lumu nti asobola okulagira abaganda ne bagaana okujja nga tayogedde linnya Ssaabasajja Kabaka naye ate yeewuunya Kyagulanyi yaakajja wano jjo asobola okulagira abaganda ne bakola kyayagala kyekimu ekiri ku mpuuga naye yeewuunya tasobola kulagira baganda ng'abadde mu by'obufuzi era ow'ekitiibwa naye yeewuunya lwaki Kyagulanyi asobola okulagira baganda ne bakola kyayagala kati abantu bano bonna ne kagurupu kabalina idea gwe Kyagulanyi gy'otamanyi giwuliriza bulungi nnyo one nabagamba gye buvuddeko katono muyinza okulanga mpuuga ne banne batutte ekibiina kya National Platform mu kkooti ekigendera kino baagala kukunkumula mukono mu kibya Kyagulanyi omujje mu kibiina ekyo bo bakyeddize nga bo mu kweddiza ekibiina kino wasanya kalo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja akimanyi nti emmengo baamugoba dda nkiddamu Ssaalongo Mulengejja akimanyi nti emmengo baamugoba dda just aliyo ku kabebenu omanyi mu takisi wano olwokuba yito baakaki aba ebabega waddulevu bakayita kakikameeme aha Mayiga ali kameeme amanyi baamugoba dda naye tasobola kuvaano nga talina kintu kyagenda genda Mayiga yalagenda mu active politics naye agalagenda mu active politics nga party president kati ate ebibiina byonna ebibadde basuubira okulera twabikuba kati nga baagala kulwanira ekibiina kya Nuupu bwe bamala okunkumula Kyagulanyi omukono mu kibya at least bafube okulaba nga baleeta Mayiga at least afuuke party president bwe kinaaba kigaanye gye bujjako ennyo basobole okuleeta ekibiina ekyabwe Mayiga nakiyingira nga party president niwo mwaka guno gwennyini denyonyi alyoka asuulewo eso alyoka asuulewo mmengo alyoka adduke naye mu process eno muno omuli abalwanyisa Kyagulanyi omuli bafaasi mpuuga n'akabenje ke omuli bafaasi mpuuga Mayiga Ssegona Mwanga Kivumbi Abedi Bwanika bano bagezaako nnyo okulaba nti baagala kusuula ekibiina kya Kyagulanyi oba ye Kyagulanyi kennyini omusuula n'omuggyawo bo bakola ekiddako kati kino nakyo mbadde sigina kyogera eri kaba nkiyiseewo waliwo okulya n'okukomba essuwaani emmenga awo Kyagulanyi okuva lwe yavaayo n'agamba nti nze muzzukulu wa nnabbi baŋŋaana okujja emmengo okwogerako CBS oba ku TV eyo ne baleka ate abantu ne bajja ne bavuma nze muzzukulu wa nnabbi mulowooza ani afuga mmenga essaawa zino kino kyaviirako abanene abamu ne bagamba abatwala leediyo ne TV nti bwe mba nga temusobola kuleeta Kyagulanyi ku leediyo wa TV kale Mathaasi Mpuuga Nsamba n'Abedi Bwanika tetugeza nti tuddamu tubala ku TV wadde ku radio nkiddamu tetugeza nti tubala ku TV wadde radio era muyinza okutwala akabanga temuze mukulira demapuuga ne Bwanika nga bazemu okulinya ku TV wa ku radio eyo nga kati waliwo okulyokkomba n'essuwaani kuba balaba kintu kibaswaza muzzukulu wa Buganda oligino bamukalakatira ku radio obujjajja ate nga tamukkiriza kujja kwewozaako kati waliwo okulya okulokomba ne ssowaani abagaa nti balina oba temukkiriza Kyagulanyi kujja kale nabali bagira bayimirire bagezana basala ebigera awo era kyobola kati ono ye enkya bamututte ku NBS ku makya Mpuuga de Mapuuga era agenda kubeera nga ayogera kasasi omuyitirivu nnyo ekyo si kyekikulu njagadde bawa ebiri mu nkubo obitegeere bulungi nnyo byebyo byewuunyisa bikaabya ate nga bya ddala bannayuganda batambulira ku nkenke abakulembeze baabwe bwe balinamu essuubi bakulaga nti babakulu babaagala bafu buli mukulembeze avaayo n'aba w'amaanyi mu bantu bannayuganda kasita bamwesiga bwe batakugula kudda ku sayidi yaabwe okukkakkana nga bakumizizza omusu tufiiriddwa abantu bangi mu ngeri ey'enjawulo bannayuganda ne basigala nga tebamatidde na nfa ya muntu oyo naye ne bakireka ne kigenda bugenzi bw'ekityo kubanga ate munnaayo okunoonyereza bitongole byakwerinda bye balina obikola naye balemu okufulumya lipooti entuufu kiba kyassa omuntu oyo bo ne babireka ne bigenda bityo honorable Joel Ssenyonyi babadde bamuteza akisidenti abakufiira mu akisidenti eyo babadde bajja kugamba kimu omuntu yafunye akisidenti era ng'omulala yenna ani yandinoonyereza ku nsonga ezo lwaki nno balwanyisa Joel Ssenyonyi okwagala okumuggyawo
nti His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu akyabalemeredde. Kati balaba nti Joel Ssenyonyi ono ate naye wa amaanyi. Kyagulanyi Robert Ssentamu yateekawo constitution y'ekibiina nga omuntu akulembera ebisanja bibiri n'addako ebbali n'abalala ne bakwatamu. Balaba nti Kyagulanyi abadde abafuukidde akayinja mu ngatto. Ssenyonyi bamwekubyeko okumuwa omusimbi asirike ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga aganye ensimbi. Balaba nti Kyagulanyi w'anaava Joel Ssenyonyi ayinza okubeera okukwata omumuli gw'ekibiina ekyo. Bagamba nti budde bwonna bayinza omuteekateeka nga ate pulezidenti yaddawo singa Ssentamu Kyagulanyi aba azzeeko ebbali. Ovulaba nti abakulu baagala bamwesooke ng'obudde bukyali. Baagala omuntu agenda okudda mu mikono gye NUP nga basobola omukozesa byonna bye baagala, nga mwangu wakuwa nsimbi n'azirya n'akkiriza okutundayo ekibiina nga bwe baakola ekibiina kya DP ne bakitunda mu mikono gya Museveni. Nga w'owulirira bino, abakisigalamu bali mu kwerumaaluma. Ne NUP okubeera nga ekyekutte wamu kitole kibanyiiza era tekibasanyusa. Baagala kusaanyaawo bonna bye balaba ab'omuzinzi balekewo abayabayaba abasobola okwanguwa okulya ensimbi ya mwami Museveni bo bayiseewo ebyabwe.